fresh kid okusoka lyanjaga mwe bazo kubanga yasobodde okubanga asoma bulungi ku Kampala Parents, yasomyedde ddala bulungi, yabadde wa first ku baana 5-2 naye ate munange ku side eri embi bibi nnyo okubanga ate yayawukanye ne manager Francis. Olwabiwulidde aba director Van Crash twalanze bukolokolo ne tugamba ye tekisoboka kijja kitya okubanga ate fresh kid ayawukana ne manager Francis, kibadde tekikkirizika lwa nsonga ye musajja eyamuggyayo ye musajja eyasobola okubanga fresh kid yamufudde kyali yamuggya mu kyalo munnange ebintu ng'ebyo nasobola okubanga ate mbakwasaganya bulungi ensonga ezo. So twafunyeko okutata wa fresh kid ne tumubuuza nsonga ki eyaviiriddeko omwana ono okubanga ate omuggyako omuntu oyo okubanga omukwasa management empya, yatusazaawo n'agamba nti nno ebintu bino manager Francis tatuwa bulungi sente tazituusa bulungi, omwana amukozesa nnyo, ebivulu biba bingi, babawo emitwalo 4 najja nakuwako emitwalo 2 naye natunako emitwalo 2 kyokka nga babadde kakadde kalamba, so nasobola okuba nga atabakubako emitwalo nga 6 ebintu ng'ebyo. N'agamba essaawa eno n'obuuza fresh kid ekyobugagga kyalina nga 5 million takiina naye ng'omwana oyo nga omulaba muto yandibadde akolerera ki. Abantu abamu babadde bajajinga nnyo fresh kid bagamba tata fresh kid tategeera lwaki oli ye yamuggyayo bikibiki ne munanga asobodde okuba nga alongoosa erinnya lye, so that nti omuntu oba okiwuliriza n'osobola okuba nga omuwa amatu osobola okutegeera omuntu ono kyayitamu ate n'oba toli muzadde n'omanya nti buli muntu akolerera kuba bulungi ate nakuba nekyo kyayina. Abayimbi bano batoba na bastragolinga bahasolinga nagenda mu bivulu kiro enkuba etonnye okitegeera ebintu ng'ebyo, naye katusooke tufune ku bugambo obwo bwa tata fresh kid tulabe hata oluvannyuma endagaano nga bwetwagisayini nganga simulamu kugita musanga ebasayini ogambisibu ntunti kanula mubiri wabula ensonga nyingi eyasobya endagaano zeyogerako naye nembeera mugumiikiriza okumala obudde bungi ndowooza muze mukulaba engeri gye tubadde tutambulamu mpaka lunaabye nga kigaanye nensalo etwekwata ne maama w'omwana ne tunoonya omuntu asobola okutwala omwana ono mumaaso yadde nga obudde buno kyatutambuzaako kyekyo kimala era mu ekyo yeebale nnyo naye ebintu ebyamulemu otuukiriza yensonga lwaki bizibu ebiti kubanga yasoma mu ndagaano eyo bulungi nnyo ng'ewandiikiddwa n'ategeera buli kimu ekirimu anti mu ebiri byonna nga bibiri nti bw'olibanga olemeddwa okutuukiriza embalirira endagaano eyo ejja kansolingibwa, bw'olibeera nga abazadde obayisaamu amaaso endagaano eno ejja kansolingibwa ebintu bingi byesisobola kumalirayo. Saidi eno jjukira oli baali bakozesa omukisa ne bamuwabya ne batwabula yawulamu ne babeera nga bamuteekamu ebintu awo mpaka naye bweyazibusa amaaso n'ategeera nti omwana ono agenda kukula atubanja ebintu nga tetulabako olw'ensonga omukulu ono manager Francis Kamoga enyanjula gyayanjulamu ebintu bye naddala ebya soozi yadde bakikwata bubi nti nno mutabaazi Pawulo abeesingira ku ssente naye munnayuganda awuliriza eresaiwono aisaawa eno ng'atulaba bulungi njagala okimanye nti n'omwana owoosi nga yakola emirimu gy'akola akola overtime ne bakuba soya 3,000,000 ne bakugamba eyo soya badde ya 4,000,000 tukubye amasomero okugenda olola Kampala yonna temuli ssomero lyaweza 1,000,000 buli kyakwanjulira akulaga nti ebyessomero batuwayo 4,000,000 kato batuwa 3,000,000 wano ero bawetewo eteberodi batuwa 3,000,000 byonna byonna ogenda okutunula mu bwoti nga fresh kid akolera kyakulya obudde buno ne bwobuuza fresh kid ekyobugagga kiweza 1,500,000 takirina akubye kiki bbanga ki ge mazima amatuufu Kamoga gatambulirako basi ge mazima munnayuganda ali eyo omwana gw'abanga ngavu nga yakola ebintu ebyo osigala olowooza nti ekintu kino bwe kiggwayo ajja kumbuuza ebintu nga sinaana kye mmugamba ndi mugamba genda wa Kamoga ku emizigo gy'agenda ozimba ali muwako lumu eye n'amugamba yo lumu gikuwadde si mwana we obudde buno bwe mba nga ndi mukutaasa omwana ono njagala munnayuganda akwate bulungi nasooka neneetegeeza bulungi ebintu nebitambula bwe bitukulakula ne mumiikiriza olidde neetuuka najja naŋŋamba omanyi tugenda pika music omwana ono mumpe mutwalo ne nkwata omwana ne mumuwa ne bagenda olidde ne bakola olidde yonna olidde bwe yagwako akakade yalamugalira mutwala kusomera ebwala lunaku lumu tamukomyawo omukubira essimu agamba ndi nakasege maama mulwadde ngate bali atuma
mani nze bapromota bonna bonna batambujamu abasinga obungi bogera ku masimula esaawa zino bwongamba nti notokubangako somero lya miliyoni emu oba otegeeza si nongamba tolina soje wala okubyenga ya miliyoni bbiri presikiri atambula ne John Brown atambula basipasidana abali bali ku ddala limu ngeri gye bakolamu enongamba nti amuzeeyi tutambula olunaku lumu twatambula bave mukono tube mukono netugenda enamugongo netuva enamugongo netugenda ekyengera wona tukubaso netuva ekyengera netugenda e Masaka twakubaso e Masaka ng'eriko amasomero amakumi ana mu ataano kote five schools nga zona ziri azikuŋŋanidda eyo so ya ŋŋamba ya mitwalo kinaana netuvaawo netugenda e Bukomansimbi ne mu Bukomansimbi netuyitamu netugenda eyo netutuuka eyo naŋŋamba obamuwadde emitwalo ana oyinza okujja preskid ekakala n'omupangisa emitwalo ana mpaka okuyisa Bukomansimbi emitwalo makumi ana yayanjula kati gwebaleeta na ana gakwanjulidda kubakoma anti naba ezo zona zakwanjulira mulina ozitematema wetwadda waka tutula ku mulyango awo naye sooka nze ne mutunulira amagezi g'engeri gy'abalamu ebintu ebyo n'atandika tematema guno nakuteeka wano guno nakuteeka wano n'agamba ono tiyatuwadde ono we namugongo tiyatuwadde sente naye ajja kutuwa ajja tukubira essimu kati waku emitwalo ana oteeka otema mu emitwalo abiri gage ye nga management nga batulagira okugabana emitwalo abiri agasigalawo omwana atwaleko nange ntwaleko awo akulimbira n'agamba mama fresi ngenda mukubalira zino nazo nazaawula naziteeka wabali wati ogenda okukubira mama fresi kid esimu nga talabangana ku kikumi oba bamugamba yalina otugabanya bwe twatandika okukwatagana ne mama w'omwana ne mubuuza olunaku lweru tebakuleetera sente tebaneeterangana ku sente olunaku olumu ekyasinza okumala amaanyi ne nkakasa nti ono musajja mufere yamwewola nako emitwalo ate abiri n'agewola ku maama omuntu gw'oteeka okuwa ate gwe n'omwewolako sente ndowooza we yali ngaaswala ayinza okuba yazituteera azimu naye nga manager Francis talambulula bulungi bintu byonna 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 e Dubai omwana yagenda e Dubai n'agenda e Juba awo wonna so e Juba yatuneetera oba emitwalo gyali kinaana n'agamba maama ngenda mutwalira emitwalo gye makumi ameka ne tukibalamu awo era bwekina okuba ana omwana ana n'angaana ne maama mubwezi maama kukasatu okwatandisa okukwatagana ne maama yaŋŋamba ejuba saalaba ku kikumi Dubai saalabako naye nga zonna akugamba zino zitwalidde maama wa press kid kubanga bonna babadde babeera kawanda nze ndi Kampala eno maama ogenda okwogera naye bulungi buli kimu ng'agamba sirabangana ku kikumi kamugatandeeteranga na kikumi wano naye neyeekyawa n'agamba ono omwana agenda kunyuka ebintu bino bubi netugenda tusayininga ebitundu bisazaamu ne tuteekawo manager omupya gwe tusuubira nti agenda tutwala mu maaso